I call upon your support, all of you guys, and whoever knows me. 23rd marks the end of this guy here. Which guy? Sserunjoji John, that's the day he's going to confess all his sins that he has committed before he goes to God. Bagambe nechino. Bagambe nechino. Tukolo lunaku. Kororo naku. No. Bagambe nechino. Abantu bagambe nechino. Uliriza. Soko ulize. Bagambe nechino. Ntikoro. Uliriza. Soko ulize. Njagalo bagambe chino. Uliriza. Njagalo bagambe chino. Njagalo kwa njulida abantu mukolo gune. Nakuzo mwezi nga avili musatu. Nakurugenda kuwela la Saturday. Waliyo mukolo. Tugenda kwa njula. Kumukolo gumu. Era nsaba abantu mujje mumperekereko mbonji. Ngende nyanjulo mwami ono kubaita Onyango. Omusujja guvudde kanyanya era nga nze nekkiririzaamu kuba ndi mulwanyi nsobola kota omuntu azze naye agenda beerawo fansida panado tusobole okuba nga tujjanjaba omusujja olunaku olwo oguluma abantu nenneeti z'ensiri tugenda kuzireeta tuzigabire bulungi abantu tulabe ng'omusujja teguluma nnyo bantu tugusangule guveeko ku maapu.